Mwezgo mkagu mwako gwede kumukolo minister ebyentambula wamune emili mjenerida dikatumba amala. Mbuyariye bazo mutonzolo kumusobozesa okumonya abatemu abamu kuba masasi wabula nasimatuka. Gwale chikandwa mugombro la ikasawo. Waliwo mukolo ugo kusonde nsimbi wamuno kukuteme vunike. Eriyo kuzimbe kanisa yomulembe mchitundu chino. Ngo mukolo guno gwakole basawa minister wa Uganda Robina Nabbanja Musafiri. Wabula etuogerira nga kanisa eno eya St. Mark ekikandwa ewedde okuzimbibwa era ng'eno eggudwa mu butongole ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda the Most Reverend Dr. Samuel Stephen Kazima Mugalu wakati mu ssanyu. Mukisa gwa Katonda ogubeere kitaffe ow'omuggulu guberenga kanisa. Amina. Sabalabirizi Dr. Samuel Kazima Mugalu mukugula kanisa eno abadde awerekeddwako omulabirizi obusumba bwe mukono Enos Chito Kagodo abalabirizi abalala ab'enjawulo nga kwogasse n'abaawule bakanoni nga bakulembeddwamu kanoni oweekitiibwa Dr. Gaston Lwentake wamu n'abantu abalala bangi. Sabalabirizi Kazima Mugalu bwamaze omukolo guno gw'okuggulawo ekkanisa eno bw'ati n'ayingira munda era ng'akoze omukolo gw'okukwasa General Edward Katumba Amala ebbaluwa ekakasiza ddala nti ekkanisa eno ekakasiddwa wamu n'ebisumuluzo byayo wakati mu ssanyu. Wazeo kusaba wamu n'okwebaza Katonda olwajjeno Edward Katumba Amala olw'ebirungi byakoze mu bulamu bwe. Wabula ku mukolo guno wabaddewo n'okussaako abaana emikono abawedde ddala 95 ng'omukolo guno gukoleddwa omulabirizi w'obulabizi bw'emikono Bishop Enos Kagodo Chito. Sabalabirizi Dr. Stephen Kazima Mugalu mukogera kwe asiimye General Edward Katumba Amala olw'okuzimba ekkanisa y'omulembe bwetu ku kyalo kyalokwazaalwa bw'ati n'ajjukiza abakkiriza mu kitundu kino eky'ekikandwa okulaba nga bagisabiramu. Wano Sabalabirizi Kazima Mugalu achomedde abakkiriza abajjukira okusaba munnaku enkulu zokka kyagamba nti kikyamu. Sabalabirizi Kazima Mugalu asiimye Katonda olw'okulekawo General Edward Katumba Amala agende mu maaso n'okumuweereza. Sabalabirizi era asabidde bazadde ba General Edward Katumba Amala omukisa okuli nnyina Dorothy Wamala wamu ne taata Henry Wamala olw'okuzaala omwana bw'ate nti kale newankubadde baafa naye bakyali balamu olwa Katumba Amala. Jeno Edward Katumba Amala mukogera kwe yebazizza Katonda olw'okumuwa ekisa n'obuvumu n'asobola okuzimba ekkanisa eno bw'atyo olw'okumuwonya abazigwa abamu kuba amasasi kyokka n'asimatuka wabula ne gatta muwala we. Sinatibu wa chukumu kama na chuzi.
Jeno Edward Katumba amala yebazze olukiiko olubadde lutambuza emirimu gy'okuzimba kanisa eno olw'enkolagana ebaddewo. Sente b'olukiiko olutesitesi oluzimbye kanisa eno kanoni oweekitiibwa Dr. Gasta Olwentake yebazze omutonzi olw'okulaba nga omulimu ogw'abakwasibwa gumalirizibwa mu mirembe. Kanoni oweekitiibwa Dr. Gasta Olwentake ayanjulidde abantu abadde ku mukolo guno olukiiko olumaliriza omulimu guno bwatyo Ssaabalabirizi Kazimba Mugalu n'alwebaza olw'omulimu ogukoleddwa. Ye minisita wa Kabaka avunaanyizibwa ku by'obulambuzi Embiri Amasiro era nga yavunaanyizibwa ku by'obuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Rotarian Wamala Anthony nga yakiikidde Obwakabaka wa Buganda ku mukolo guno yeebazza omulimu Minisita Gen. Edward Katumba Wamala gw'akoze mu kitundu kino. Oluvannyuma omukolo guno gubaddeko okusala keeki olw'okutuuka ku bwanguzi ng'eno ebadde ekoleddwa mu kifaananyi ky'ekkanisa. Kalonna Kibuule y'abadde okuladde Otya TV Amasukkulumu.